obulamu omubwesi oluvanyuma tusabiddeku ekitiibwa nabiyu na muhammadi sallallahu alaihi wasallam oyo yakola kaweefube yali ow'amaani diini y'obusiraamu kubanga etutuukako nabiyullah etugoberera we yajja ekigere we tukiteeka kyatambula nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama tetukikola tukola bye yakola nabiyullah we tugjako eddiini ye lamu hadithi emu yatukakasa n'atugamba sittatun la antuhum wala anahumullah enkola yange wataliku lisunnati omuntu aleka enkola yange enkola ya nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yetugoberera omundi basahaba bamuyambaku kubanga batuusa obusiraamu obulamu olunaku olwaleero baddu ba allah entaana yaffe y'olunaku olwaleero yetugenda okubanga twesibirira nayo tugenda kubanga twesibirira entanda nga nkulu nnyo tulina ekyobugagga kyetulina mu bulamu obw'ensi luusi kyetubuusa amaaso naye nga kyekyobugagga ekisingayo okuba ekyebbeeyi kyobugagga ekyo be bazadde abatuzaala n'ensi tesobola kunyuma kino njagala nkikugambe n'onaaba okuze n'onaaba ofunye ssente engoga eyinza obutawuma ng'ogirya woteeri ez'omulembe ziyinza obutanyuma kuzisulamu naye nga wallahi maamawo munsi omunoonya tomulaba nga taatawo munsi omunoonya tomulaba abantu bangi ku lukalu n'olwensi bakaaba amaziga n'agamba singa mbadde ne maama singa mbadde ne taata n'alibadde ŋŋenda akakokka ne tuutamu kasuku ffenna nendaba ku maama wange ng'asiga ekifi ky'ennyama naye nga talina wamulaba n'agasinga taata wange abadde akyaliwo n'alibadde mukubira kasimu ku bizu bino byempita taata n'abeera ngaava mu advise naye nga munsaamu nonja tamulaba kale gweoli wankizo nnyo okubanga okyalina maama w'omulamu ng'era okyalina taata w'omulamu ekyo nno kyekyobugagga ekisingayo okuba ekyetteebu era kyekyobugagga ekisingayo okuba ekyebbeeyi kati tubakubiriza mu kaseera kamu kennyini abaddayo ewaka okusinkana bakadde baabwe tubagamba wa'budullah wala tushriku bihi shay'a oyo allahu subhanahu wataala bwatyo bwatugamba baana a'udubillahi minashaitaani rajim wa'budullah wala tushriku bihi shay'a we mubanga muzeeyo musigale nga musinza allah ngemubadde muyimirizaawo eswala ettaano toleka kudda waka ate n'obeera nga eswala obumambome lema kudda waka obere ng'ozuukuka ssaawa nnya nga enjuba yavuddeyo dda wabula ddayo osigale ng'osinza allah mu butuufu bw'okumusinza wala tushiriku bihi shay'a allah tomugattako kintu kyonna abantu abamu badde ewaabwe nga bakitaabwe beerobozza bamaama baabwe bashiriku ne allah tomugattako ekintu ekirala kyonna beera ng'osinza allah mu butuufu bw'okumusinza ne allah we yamaliriza ensonga eyo n'atugamba wabilwalidaini ihsaana n'omala okusinza allah mu butuufu bw'okumusinza wala tushiriku bihi shay'a allah n'olema omugattako ekintu kyonna wabilwalidaini ihsaana olwo nno ekiddako okubeera ng'oyisa bulungi bakadde bo okuba ng'oyisa bulungi maama ne taata okuba ng'oyisa bulungi mukadde wo allah gwakyakuumidde wabanga maama allah gwakyakuumye obanga ozeeyo obeera ng'omuyamba ku mirimu gy'owaka domestic work muyambeko kubanga teriiyo dduwa ku lukalu luno lwansi esinga dduwa ya mukadde edduwa y'omukadde gy'asabidde omwana eri musina gy'aba eyanukulwa terina jijiriyona jigaana kwanukulwa just kusanga busanzi maama wo ng'alina olwerwakutte ayera mu lujja n'omugamba maama leka mbeere nga nkwererako wallahi ayinza obutoogera kigambo kyonna ne wabanga atambula afuna akatebe waatuula ajja mu mutima gwe kubanga ayogera ebigambo bino age allah wange ebeera mu kusaasirira omwana wange muntereko okusaasira akula abeere muntu wa buvunaanyizibwa
ebigambo ebyajja byogera ku mutima gwe olw'okumuyambako omulimu ogwo gw'omuyambye ne wallahi duwe ensi ojja kuddamu kugifuna allah ajja kujangula ensi ojja kukomola ebisenge lwakubeera ng'oyambako maama wo maama okukeera kya ku majanga yeeraliikira omugugu gw'engoye oba oli mwana mulenzi oba oli mwana muwala n'omugamba masijja kukkiriza kwoza ngoye zino nga wendi kangezeeko beera ng'oyambako maama wo ozikunya obukunya bwoti n'omugamba magugenda wali oberenga weerabira ku ka tivi abaana wazaala wamala wallahi edduwa gyagenda okukusabira edduwa terina gigiri gyanu terina gigiri gigaana kwanukula kwanukulwa allah agenda kubeera ng'ajyanukula kale muberenga mudda ewaka maama wookereja ku makya omugee maama leero obadde oyagala kulya ku kaki omugee njagala nkufumbire kukafiraawo k'ennyama y'embuzi wadde sigwa agenda okugigula agigule maama wo oberenga osiika piraawo w'ennyama oyo piraawo w'embuzi takusiriranguko omugee maama allah gyagenda okwanukula eno enso ojja kugiyitamu ng'oli muntu w'amaanyi wabiwalidaini ihsaani beera ng'olwana nnyo okuyisa obulungi bakadde bo ate mugenze ne mulagajjalira nnyo bataata bo bataata mwabalagajjalidde luno bataata babagamba agagambo gangi mmwe bamaama bammwe bagamba bakugaa kitaawo ali mu bakazi oyo taata otasobola kukyuka bakuteekateekamu agagambo mu matu gawaawaala wobanga ozza ewaka oyo taata ali omubukabuka luno obwensi beera ng'obuuza maama omugee maama njagala genda kulaba ku kitange wotuuka eri taata wo fukamira omubuuze mwebase mugee taata nkwebaza okumuzaala n'okubeerawo nga gwe taata kubanga allah yasalawo gwe okubeera taata wange ofukamirako wansi nawanika emikolo ng'akusabira edduwa ya taata tujja kuddamu kugisanga wantu walala wonna n'oba tolina kasente ng'olinamu akasente katono nnyo koba osobodde mutwaireyoko ekicupa kya sooda wabanyo awomerwa nnyo pepsi wabanyo awomerwa nnyo mountain dew kitwale ekicupa ekyo ekinene omugee taata kyensobodde omugee taata ndeeseho ka mountain dew kano nga we tunyumya njagala oberenga obutako tusinza allah wala tushiriku bihi shaia tetugattanga ku allah ekintu kyonna ekyo yakimala allah yazzaako ekigambo ekigamba wabilwalidaini ihsaana tubeerenga tuyisa bulungi bakadde baffe allah ekintu kyeyasinga okutamwa kubanga tumugattamu newe yakivangako ebiseera ebisinga yazzaako ekigambo ekigamba wabilwalidaini ihsaana beeranga oyisa bulungi bakadde bo ababiri wabiga musaabaya musaabaya tuuka ewaka gamba maama wo njagala kulaba ku baganda bange genda mu kyalo olabe ku baganda bwe mufaananye emitwe laba ku baganda bwe mufaananye omugere bagulireyo omugaati obalanguleko ab'enganda baganda ba taata wo baganda ba maama wo ebukojja genda obalambuleko obeere ng'obayisa mu mpisa esinga okuba ennungi ku lukalu mu lw'ensi era allahu subhanahu wataala yagenda mu maaso n'atugamba wama malakat aimanukum era beera ng'oyisa bulungi abo bonna allah be yakuwa ng'osobola okufugisa emikono gyo egya ddyo kitegeeza abakozi oba abaddu abali ewaka olwaliro mugenda kuva wano mugenda kudda ewammwe bamaama bamwe bakaddi baateekawo abakozi ewaka bayambako ku mirimu sebo naawe n'ova eno n'odda wali n'osalako ng'omukozi abeerenga asiimula ewaka omukozi omuleka asiimula ekisenge kya maama wo n'omukozana b'abantu bazaalibwa buzaalibwa we don't know what the future holds tetumanyi kiri mu maaso naye busobola okukereeca ku makya nga mu nsi taata otaliwo namama otaliwo naye ng'olinawo omulimu gwoba bokisi banaakuyisa batya leka kudda wali wabbali kusalako n'ogamba munnaffe baaleeta omukozi ate n'okalaba kannyabo entumuyoengoye bweti sebo byonna naawe n'oteekaawo agagoyebwo gakukisaawo n'omaliriza ne kasiimuula ne kawaata oli awo ngaolaba tivi olikuwatisaakuusiriza tolina magezi abantu abo mubayise bulungi abakozi abo mubanga mubasanze ewammwe mubayambako bakadde bammwe mubayise bulungi wama malakatu aimanukum mubeerenga mubayisa bulungi omugee munne kati obanga ofumba nze kankuyambeko ku ngoye obanga osiibula nnyumba olujja kandwere emirimu gikole mangu mangu gibeerenga giggwa ne mwana w'abantu
yayonka bbeere nga bwe wayonka ebbeere oba okwira bulungi nengakubeera okunolowooza nti oli wankizo yiraza musango kyokubeera ekyo kyali n'omusanga mu nsi yakukamamu nga kanyebwe kamala okugega emmere kalieri ku lubalaza mwene mudde eno muddiro sebo ku dayiningi oyimiranga omusajja ewakawadde oli muvubuka n'omugamu ne jangu tutuli wano ku dayiningi fenna tuli bantu toddangamu okutuula bwe bumu lubera ngu tweyawulako mulire ku lutuulo mwenna kubanga nabo bantu ngaffe lwategereka bulungi muleke kudda waka ne mudde waka te ne mutandika obbayisaamu amaaso kubeera ku kyalo ng'ozunga buzuuzi ogambe waka waliyo omukozi keere nkya ku makya akoba omulimu nga naye gwokola kanyibu kakulabako ng'okomyewo ne kaka munnange najja kunyambako ebyo bino allahu subhanahu wataala bwatyo bwatugamba inna llaha la yuhibu man kana muhtalan fakhura allahu subhanahu wataala tayagalangako muntu abeeranga omwewulize eyeemanyi bwe sebo weemanyi nti abakuzaala bagagga we jama jakusimukamusimu abakuzaala bagagga eno ensi omanyi gyeraga eno ensi gyeraga omanyiyo gwe tomanyiyo tewekuluntazangako nolobooza nti oliwaamaanyi notandika okulinyirira abantu mu nsi muno gwe nolobooza nti oliwaamaanyi allah tayagala bantu beewulize bantu balinyirira bantu balala yeetanga bantu ngoli mutawaadhi oli mukakkamu buli muntu omuwa ekitiibwa ekimujyamu obategereka bulungi omuvubuka bamuzaala omu lwaki nga taata egwalina nga mutaddemu sente zonna kataata we ngaayagala okukyusa entebe z'ewaka ne babeera nga baleeta abantu baleeta entebe empya ku mmotoka we bazireeta nga tebamala abantu baalindowooza basatu nga beetagako omuntu owookuna kati nebamugamba nebaga katufuneyo omuntu wanajja atuyambeko obuliwo ekikomera omwana ganidda ate abayambeko atya nga wendi zina entebe zawaka mujje tusitule zina entebe zaffe tuyingize negwe sebodaawo n'ozinga guti emikono aha abantu omubeere nga mubayisa bulungi muleke kuyikulontaza kulukalu mwansi allahu subhanahu wataala agenda mumaaso n'okutugamba baada audu billahi mina shaitani rajimu eyatugamba wawasaina l insan buli kitonde kyonna ekiyitibwa muntu buli kitonde kyonna ekiyitibwa muntu nze nkimanyi mwenna muli baddu ba allah we muli bazaana ba allah wawasaina l insan biwalidaihi okubeera kyalaamibwa twalaamibwa okuyisa obulungi bakadde baffe buli kitonde kyonna nga kyazaalibwa buzaalibwa ng'olina amagezi mukaluno lwensi kubanga bino bigenda eri bantu yensolo osobola okugireka kwaki kubanga allahu subhanahu wataala bwe yali atunda ebisolo fajaala lahu shahwa bila aki ebisolo allah yabiwa okwagala nga kungi n'abimu okutegeera ekisolo kyo kisobola okutumira maama waakyo ekisolo kisanga kirwana ne kitaayo waakyo mu kuwata ekisolo kisobola okugoba maama waakyo nga kyagala kwebaka naye bekirina kwagala tekirina kutegeera fajaala lahu shahwa bila aki ebisolo ebyo allah yabiwa kwagala tebiwa kutegeera ne allahu subhanahu wataala kulka l insaani yatonda abantu fenna betwali okugamba munkola nga atukoze munkola yemu fajaala lahu akil wa shahwa allah n'atuwa bibiri n'atuwa okwagala n'atuwa n'okutegeera imamu ibini qayyim aljauzi n'atukakasa n'atugamba mukulembeze ng'okutegeera okwagala kujja oluvanyuma kibaita okulembeza okutegeera kwe kuwa bakadde beekitiibwa bireka kubeerawo ngoganze mpulira njagala kukola bweki mpulira njagala bweki mpulira nkuze okuza otya kulembeza okutegeera oye maama wo oye kitaawo buli kitonde kyonna wawasaina l insaana biwalidaihi okubeera nga tuyisa bulungi bakadde baffe hamalatuhu ummuhu wahna ala wahmi naddala maama oyo maama oyo muyise bulungi eyasobola okusitula mu lubuto munnabaana yanafuwa olunaku lwe wagenda mu lubuto lwe olunaku lwe watonyabo oti munnabaana ya maama wo maama wo n'atandika okunafuwa maama wo yatandika okuwandulawandula maama wo yatandika okuyoya ebintu ebitategeerekeka nalabako omukazi nga ye ayoya kulya nnyama mbisi ekibumba ekyo nga kibisi ngagamunkalira ennyama naye temugigiisa nyo jasti njagala ngaekyaliiko omusaayi yanafuwa maama wo olunaku lwe walinnya mu lubuto lwe emyezi munenda
Nana fuwa mama kanya baba ko kana fuwa nyo mwechitiwa mama wo ibira mwili konna ne kuchuka enyino legeja nebirange kaliye yigani oyo mama wo yanafuwa buli kitundu kumbiri kwene kibeerange kinafuwa wallahi nga tasobola kukujja mu nga sesema yawagulanga nga tasobola kusenya lwati nga kuwasenya uliranga afa yanafuwa mama wo muwenge ekitiibwa ebbanga lyonna kubanga bamaama mugende mubabuuzi ebbanga lyomala okutonnya bwoti mu lubuto atandika okwekwekakweka atandika okugenda mu ttooyi eryo ngawuliriza kato akawuuka ttooyi kamuumira bulungi natuuka n'okulya n'ettaka ng'omusota luwaggwe omutwe ogwo yakusindika maama wo yanafuwa byonna yabikola kati wewe olowooza otegeera nnyo mubawe ebitiibwa bamaama wafiswaluhu fi anai era maama wo yakuyoza emyaka ebiri emyaka gyali eri maama wo gyeyakuyoza era we yajjaggwako n'agamba amaze okuyonka ofune ekirungo era otegeera nga maama wo kubanga wayonka emyaka ebiri ng'omuyonka olinga kabuzi akayonka mama wo bakazi abo babeera n'ebifuba byabwe ng'oyinza okulowooza mutima gwa mbogo ng'oyinza okulowooza mutima gwa nkoko ne wallahi tagaana kuwa bbeere ye kuyonka oyonka abiri bw'oyonka kuino bw'oyonka kubiri emyaka ebiri nga tolina ky'olya aluwali emmere yo n'alyoka alywa ebibakuli by'obuugi afune amabiawo n'akulondera maama wo ne mukawulu gwa maama wo oyagala ofune maama wo omulala atali oyo ne waba mulema ni waba muzibe ni wabanga si mweru nga wa bulaka ni waba mutono olabanga ye maama yakutebenkeza eyakola ekyo yali allah allah ga muneebaze buli omu namulondera ekimumala ate mubale mwebaze ne bakadde bammwe eri gyendi wali obuddira ebbanga nona oyo allah subhanahu wataala tubakubiriza bakama baffe olunaku olwaleero okubeera nga misa mungi bakadde bammwe أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم تجي أقول ده مون تبيرة كتير لزوجي تي وطلع نو بيرة نتوسى بيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كسر زاب زد يجينا ما سمو تجامبا وإن جاهداك على أن تشرك به ما ليس لك به علم نعم أما وور وبتعطى وور سينغا abeera ng'akugamba ekintu kyonna ekyekuusa kugatta allah oba okukola shiriki ky'otalinaako kumanya abeera nga omwawukanamu waswahibuhuma fidduniya mamarufa ate n'oba omwawukanako munsi ya mukama muno mwawukaneko muneeyisa ennyingi leka kubeera nga ogamba nedda oli mushiriki kuba tulina bamama baffe nga bazibuzi mu balungu yesu oba ni maama wo nga yasooka kuloga kitaawo n'amuleka mukafunabuzu nga kitaawo yagejjera ku ddagala ng'omulaba ataatawo yakyewaka obujulizi yekka ati ategeera mwetemunnyo bamaama bammwe basire ku maaza bammwe nga baloga ba kitamu nga kitamu aliawo yakyewaka obujulizi nti ategeera naye nga takyategeera bulungi gaganze ntegeera kola sente zange naye nga bakunyonyola abaana beyasooka okuzaala abalabi yekyagala balabi ebikazi byamuloga byamuwa eddagala n'omuwira bootinokeyasigala mukafuna buzu kitwawo ngaera mugenda nemulamulako eyo wa maama wamme omulala amuloga ng'aliyawo byakugamba tibitegerekeka nga kitaakugamba ebigambo nebisigala nga biwawala mubatunga ebbanga lyonna era ng'omulaba bambi tali yekka kale ekintu kyoyawugananga nakyo ye maama wo oba taatawo nga kuyingiza mu bintu byokwerokozza n'okozza
naga kana atika kuli boti mwana ni kuli boti ni boti mwana galo kufuna magizi kuna boti ni boti mjifuta mbile kuja gara mbili magizi msingeba ganda wa mwameji awela angu wakana nge mama usili kili za muze siza Allah walo ni bai chitamu na wonga basi ungepeo ze chika situla kubu chitawo yichiwa nukamsoke ngepeo zo na situla kuyeze wa yanga jirwa na nyinyinyinyina na kama wala wana msebele na basuku mburu chiwa nukajeje chiwa nukaya mtuklifu mketa hata uwakuwa akongo zepe uzawa mbele singo kubendoji ebe tuli jena watabe wa usabila man anaba ilai mbelenga mungu mbelelao wakate wa mungu mungu mbelelao mbukamu wakondele ababe ranga bakola tauba tunasuha mene yeri Allah ebiko lebele vajja bakola nebele yeri vata tukase ku Allah gubongo mbele royo mama wo gubongo mbele achata wa atita kwa mbele tula niyo girene tula ni mama wo girene kumanga keli yu mzadi ale makuliza kigambo cha mama cha mwana we wallahi tula ni mama ge mama bade njagala kuogera mko nawe ngani mako muge mama chukufu chiri njogeda kusinkana Allah nani nda kusinkana Allah ni mama chiri ya kula kika mubi bakande kwa kwa kuzara kubanga muli mkulunenga kukulunenga jana ya ni nani manga mama wani mkulio na chiri ya kuluma ngendeza atulera ngendeza atulera nabani za atulera angazili mkulio kwa mama tutugenda kunyumirwa kula ba muliro bya shiriki bibeko tata omtu uso muge tata riba muveko kyola sente mabaka ogunde utawu ni Allah wo tutugenda kunyumirwa kula ba muliro tata wa fe ngape tuli mujana yugira ni mama wo yugira ni tata wo ajja kuuliza ila Allah subhanahu wa ta'ala tuga thumma ilayya marjikum era feba merenga badde eri gye tuli fakunabbikum bima kuntum ta'malun guna bagenda kuddizibwa gye tuli era tugenda kubala tatubabuulire badde bakula nga balowooza tetubimanyi yonna bye mukulanga mulowooza allah talimanyi allah agenda kubanga abya abagambo mukoze kintu kimu yastafuna min annas wala yastafuna min allah wahuwa maahum abakyennyawa ne baganye kutya huwa maahum nga Allah huwa mina wonga bakola ebintu ebyo kubanga mama wonga afuwe mingi eni tajifuwa bisana era tajifuwira mustese tajifuwa nga mulaba alinda mudde bwakireeru yastafuna min annas abatyaba wala yastafuna min Allah wajitatya Allah huwa ma nenga Allah huwa mina ye mama tula niyo mgambo ni baba bwanaga nkola nkola nenga kula kitaawo kitaawo jazuba bwati anonya mama ebintu ebyo wabirabe wamu ibintu ebishiriki ebyo yogera kuli bakadde mama ongeeta mama bino ebintu byoleeta wano ojja obutali bwewa ngoroga abaana bwewasanga mu makaga wallahi ebintu ebyo bibyo biri ku nsigo yo mama era ne oba ofudde bigenda kulondola firi bonna n'omuzadde bali bijja baleka tujja kubona bona mu nsi n'ebintu byoleese tibigenda kuvaawo waleero yogera ne mama wo yogera ne kitaawo Allah subhanahu wa ta'ala ayongera maaso nga atugamba atugamba wa barra biwalidayhi mubirenga mulisa bulijo ye nini abayisizo kundi bakaddebe walam yakun jabbara asiya oye nini ayisizo bulungi bakaddebe wallahi tajja kubeera mu bantu bekutaza yakanibira mu mujeme kali kigambo bakulu na kuwali ni naba ni wali. Mwiki alina mama ni tata. Netu mani makulu ga tata na mama. Nungu sajia mkulu wa bida mutambali. Musa na mwani zene kukira. Ngani neni na kuya akhi. Siya mfude mbuli mtu wa mupi. Nenga wallahi wa maru kubima. Agira mungu sala wena akadumula. Na sala. Nagasi kama mbaba ni kuhu. Ika uwe mbadesuru kubile simu na jewa. Nakitanga abaddaki ali mulamu ebadde sobola okugenda nambulira nagamba nankula bwe nakuli ekigambo ekimu eku n'ekimirirako n'abantu abala bonna bali kulya olwali musikyasobola kulya kanyama nekakkirira abantu bonna benneemalidde t
tebandiiko n'akanyama kukalikidde ng'alaba ne maama wange ng'asika ekifi ky'ennyama naye labye ku taata wange ng'asika ekifi ky'ennyama sente zino ku nsi teziwira tuleka kubeerawo mu nsi yamukamu n'okalula kagula amaaso n'osiwala n'ogambe naweza sente ejja kuyamba maama wenaweza sente ejja kuyamba kitange ezentunu z'olina mwegiba mitwalo ebiri wegiba mitwalo esatu niwabanga maama yennyini yazikuwadde naba taata yennyini yazikuwadde tekigaana kugamba maama olumugamaama olwaleero lwaki tuli ekijanjaalo kino badde nkusaba maama byomuga afukirokenya nyama y'embuzi genda okagule wetalike wakani ngaofumbira maama okenyama akunguli mulamu twamu okasiike nge maama njagala okukalireo obuti lwa nyama obuti lwennyama maama wo kere ekyakuma kyangu gyosunga n'ekikebe kya ice cream okikube maama omulabiku nga otaka ice cream kubanga baakola ebintu bingi buli kintu kyabwe kyonna baakyemalako nga bali kufe mubiina bye mutamanyi abo abantu bembaga bakukadde baffe tibalinayo kintu kyakuganga mu nsi kyebalina okugyako bindi wamama omukuso balina ekyobugaga kyasobola okusongako ekisingako tekiriyo tekiriyo yaahi ekyobugaga kyasongamu be baana be buliwabala mu nsi muno nga buli bulungi kikyomugaga kyalina omuntu yenna ayagala omukuba musule wansi ayiamu mubaluga nasiraani nemulimu okusoma nemubeera kubali musimu naga oyo omukazi ajjakka abapaga wakubayo katibanga oyagala maama wo asanyuke kolayo ekintu kimu musimu mwana musimu obeere bulungi obeere omuntu eyeyagaza obeere omuntu watya allah gukufuma okumutya ogenda kukusasudde maama wo noba tumuwadde wadde olwataano niwawulira nti omwana wange ali mulungi tayudde biragalalagala omwana wange mulungi asobola okuyamba omugitama omwana wange mulungi asobola okusalisa ataano nazimalayo onali kimumala maama ekyo kimala maama okuwulira nti omwana wange ali mulungi bwe mwana musimulobe bulungi soma bitabo oba okyali muyizi oyite mu first grade nabe omwana wa bulungi yasinza okukola ogenda kuba owaanidde maama wetalo zotamanyi kubanga ebigambo baali mugamba era bikyawawala matunge bamugamba nti yazaala basiru eba bigamba maama wo bamugamba maama wo nti yazaala basiru nga mubasiru wabasookerwako yeggwe kati okulwana entala ezo soma oyite baga omwana omutabani wagundi yafunye first grade oteeke ebiddala mu makango maze okusoma maama ogenda kuba omugwanidde entalo z'otumanyi ekyo kikole wanalaba nguli bulungi maama wo isanyu rida llah fi rida walidayi buli woba ngaoyagala okusanyusa allah ngaoyagala okusanyusa allah allah alikwamushi tetumulaba nioba ngaoli oyagala kumusanyusa sanyusa bakadde baaba buliwa maamawo nga tadyo kasimaayi nasimayiri nga nekitaawo manye ne allah musanyufu yoo era allah agenda kuta wasakhtum fi sakhti walidayi noba oyagala okunyiza allah nyiza bakadde bo maama olaba ng'anyize naga kale manya ne allah munyiivu ensonga zazivu manya ne allah munyiivu ensonga zazivuddemu obanga oyagala okusanyusa allah sanyusa bakaddibo wetwala omukisa guno okubiriza waliwo ebikazikazi mu famire zemuvaamu oba zetuvaamu n'ebisajjasajja biserugambo n'ebinnalugambo binsunza eŋŋambo wakati w'abaana n'abazadde ozuzanga olugambo wakati w'omwana ne muzadde we omuzadde ne wajja mu maaso go n'akubulira obubi bw'omwana we ebigambo byebamugamba bibere nga bimugatta n'omwana we tomugambanga oyo omwana wogwe tonnamutegeera n'ebisiyagambirya ogambye anya mwenge n'enjaga aginywa wallahi ekigatta omwana ne maama we oba nekitaawe tokimanyi kisukka entegeeranyo ebyo jja byogera n'olunaku olw'enkya maama n'omwana bagenda kuba kintu kimu bali muhambulera yemu negwagenda omwana newajja n'akunyumiza obubi bwa taata we n'obubi bwa maama we mugambe maama musonyi mutaata musonyi mutambulirwamu wallahi kubanga wonaayongerezaako ebintu ebikyamu kyekale gaseruka nenayo maama wo yebasulawo nga muli baana bato ne bakunyumiza nti otaata wooba mufujjo oyo ali mu bakazi atambula butambuzi mu bakazi azonga yasobola obuvunanyizibwa nayongera ebigambo mu matu g'omwana ebiri bifaanana bitya nimo oli kukonjera taata we oli kukonjera maama we bwekigatta omwana oli muzaddewo kimakisuka entegeerayo
unaku kwecha bagenda kuba chintu chichi mu mwana wo ne bwagenda ku mchawo chimusuza ndi bigambo wakati wabantu ababiki bolo ba step mothers ba step mothers aina bana basanga mu maka nyumu sana musinga yobu ndugu ya kolo kugwe ya tegri umwa waso mbuna kugira kubana baba ni buli tata wakuma wechiro nilime ina umwa kumulinda yonge oyo wana nge kukwama kwa chiyo kira kubana baba mungu kwa ni ngata za de mwono mzo yo mtata oyo tata oyo alava una alima kumena tata wabana hao ojia kugira ojia kuma yo nebuli kireje kumachanga bana basa chibu chumune chita olivo umuswafu banga nina Ibiga mungu yogi na mtabana ba mkazi mno. Nakita uli mkazi usenda. Musi mno. Buli mtu wa sobolo kuwa muna mewo. Ya buli mtu wa sobolo kuwa gali so kufa. Ukunja kwa mtu omie ka. Imami ya kire chana kusara. Wata ata. Antaba abadu sara. Abo mrembe kuhu. Azaru umana na musula mkoyo. Azaru umana na musula mkavira. So mkoyo kusemba yu. Wala mama mama wako lete chime kifana gana kwa chichi yu mwana. Mboloza mungu chana sura kukula chibi kukalu mwazi. Kari wa mungu yenda kukalu mwesi ni wako lete bebe kwa mawa. Nenga si mama umule kanga nubuki ni mama uyo ya li mungu tima. Mwala mungu kufuniki uki. Mungu mama na kujikami mungu. Yu mama. Mgeni mbalabe. Mwala mikati mwema nyimu mwema kadawu kwa itamu. Embuto za kujukne mbali. Embuto za mama uyo. Embuto kwa mama uyo. Jukde kwa ulubali unene kwa yuti. Ya kusindi kulo mtu omu neno obu. No gano kita u. Iba musala. Ba musala mama u. Ini ulubali. Sebo li musimu mburuzi. Uli wa amani. Wabu mama u. Yali afili de musanya. Mama u. Wow. Uwe chiti. Kusema. Yo. Ina Allah. Mami kata usu. Ya ajina. Thank you.